okusindiro ya shelio neri kulio kompi gabane namba ya yasimo neri namba plati ya chidukacho wamuna umuendo kwa sente kwa sasude okugula mafuta elio yu aga kukuziza ojefuno wabako wamba gira wo obobwelele ohuna kuyamba ko echo kufune chilabu chichaka meza nebila bibida da binji mbona kolecho ojakubo ugenze butelevu mkaluru waka nakubwa mwone wangulira drone na elfo amateka nobu kwa kulizo mbigo bedirwa Shell go well Nkwanjulira MTN kabode Smartphone josa sulira mpola mpola Ino kabode Una usimusimu uvade katare Hebu simule migele Kukwa Kumisinde ja internet Yajiri ya migele Jichangirwa kumisinde Chupi kukwa kwa Kati gugugu Iga unyizi Sita mkaga tanu Sita tanu Sita bini hash Okulabu bango utukiride kwefunira kabode Oruno Obukereze ngoko la kuli sopli ya MTN yoneli kuliokumpi Bakuwechi Kabode Kasa sule mpola mpola kusinje nkumi tanu okumali miezi mukaga Ngo kota sa MTN momo Kwefunire kabode Kati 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 Enkole nobu kwa kuliso bigo berirwa Everywhere you go MTN MTN, Erunga Miss Uganda Communications Commission. Bale gana Amanda. Na yekwa abana abananga nokumesigire buri lunaku. Omukso, mukazi bunange Amanda mabisi. Leka nawe. Gotera akate wange bya okufumba na bigonza. Kubanga kate nko samagas. Era tulira mu budde. Omuntu yenako samaka gas. Akikirize bitundu atano mu bisatu. Nokusinga omuntu yakoze samanda. Era ngo no gas yekali katale atafumuka. Olwobuzito muyonjo wa bei ntolo dala. Atenga mwangu koze sa. Kubanga jisama ngo byofumba. Nemeri unesika zaka okayo. Mwetaze na yagalo kurefiringa Tusobole kumukutusako na woli Omuli kilo mukaga Ekumine bili Nekira tano Okumanye bisinga wo Kuba kunoti musambu tano mwenda Munana noti nya Nyamu sambu mukaga Nenoti musambu musambu emu Munana bili mukaga Nya tano nya Mark Gas Tuve kumanda Akaongezi kalero kawamu ngo kujaguliza awamu chiringa bodeka no sange chimere okulika kokakola akaweweza olwalero kirabeka tewali kitugenda kuleka kusuwaniza fe kirabeka ebigabulo ebyenkizo byayingiddewo akaongezi kalero kasofu ngekyaggulo kyewaka ate tekiwuma nga kobwekiti meals are tastier with Coca-Cola Waso waganye ne munno oyagala kwebuza ku nsonga yonna mu busiramu oba kusomesa munda mu ggwanga ne bweru waliyo nandi ki okubalira zeka okola hijja ne umura weyune aljannatu ghaya basangibwa bakuli ku bitaala abeetaze bafuna ku ssimu eno noti musanvu notemo nye noti tano musanvu musanvu mukaga oba kubira Sheikh Umar Swedike ku noti musanvu noti satu chinana mwemo mukaga musatu kumi na mukaga oba ku chairman ku noti musanvu noti biri chinana mwenya musanvu mubiri ana mwenya aljannatu ghaya Program Mimbali Special. You program Mimbali Special. Buri lwa mukaga okuva ku ssaawa emu okutuuka ku ssaawa ssatu ez'okumakya. Eno you program Mimbali Special. Program Mimbali Special. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم تكون مسامح كاتون جزء من البال فيم نتي نقول لكم عن نظام برنامج ميمبر سبيشو كيف زميلنا بيوسف دوكو بانغو كولا كونا دلوي كينا الله بافن سيزامو بيرونج الحمد لله تموي بزا وكسومو زوا تسبع الله سبحانه وتعالى تكمل لكم جمين كريزا ate abafiridwa kabantu bamwe tugamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun sallallahu akirize mirimu jabaje bakulembeza ngamiro ya kulongosa yabasuba konga abantu abirenga basonywa nze kalunji ya Mustafa studio za Pale FM na kulwa mkaga ajuto hadi kumimba tukoma wana na kulwa mkaga tunya mimba special tubirane ne banafe abal jannatu ghaya jannatu ghaya mlimugwa bakola gwegune gwenyine gwe kusomesa kola da'wa okutunula mu nsonga ezenjawulo okutabaganya okuwanga ate ne omura ne hijja tuzikwasaganya mu mbeera ezenjawulo ojja kujja wali kuba kuli obitaalaawo ojja kulaba ekipande kya bululu ono ojja kubanga otuuse kwa jannatu ghaya mu mbeera zonna oba okunoonya ku bano abamu abali wano oba bombi mu ngeri emu so
tukwebaza okubanti okeya ku mukutuguno era tugamba nti no tugobere ku www.palfm.co.ug oba oyinsobola tunoonya ku Paldawa page ya Facebook ojja kubanga ojifuna bulungi nnyo programu eno songa ate naawe ali wala osobola kufuna app yaffe ya Pal nobanga ojidownloadinga ojja kubanga ofuna programu eno yonna gy'osinziira wadde toli kumpi na radio wano mu Uganda. Kusasira kitongole kino ekyobuwalimu kyafiddwamu walimu Sheikh waffe abadde omuddukanyira omutandisi wa Bugembe Islamic Institute. Sheikh ya Rabbi Tariq so Allah subhanahu wa ta'ala kirize emirimu gyatukozeemu ate amuwemu empeera ennungi kw'ebyo byakulembeza olwokuba nti no abadde muweereza ate era akoze nno mulimu ogwenkanidde awo mu mbeera ezo za Allah zeyamuteekamu naye ate naasigala nga muweereza wa ddiini eno era naagitwalako ebitundu biddala binene ddala waggulu naddala mu kugisomesa era n'okulaba nti nno eteekebwa mu nkola. N'okusaasira mpozi bannaffe famire ya Bekobe Sheikh Nsereko ne ttiimu okufiirwako omukadde ajeti Mariam Nabanoba agenda kuzikibwa onaku lwaliro wali emitwetwe essaawa zijja kuba munaana n'olusinga tubona twasaasidde Haji Nsereko, Haji Kauma, Haji Huseini, chairman wa Hijja Bureau bamwita Sheikh Abdu Nur Busulwa ne ttiimu olwa tubasaasidde. Kale bwetu tukomyewo onaku lwaliro tukyagenda maaso n'okutunuulira ensonga edunia twajogerako n'ebintu bingi tuli hadisi yatusomooza ffenna gye twasoma wano Sheikh Yakubu yagamba nti yassa akatebe yakavaako natula wansi ku musaala gwe ategeere ddala bulungi eduniya ebengazi gyali nagamba naye kakati tutawaanira ki naye togwamu maanyi Sheikh Yakubu Semuwemba ebale gino okuba nga obeera muyizi kale yakutumidde ssebo enkola ye yali ngaedda nga ayinawo ebisibo by'embuzi nga ayita walimu naye kati simanyi wakikikya naye tekyalina walundira Semuwemba nga yamulekera wanene zengeje wafuusa ekibuga enamuzao nga wanene waitirivu alhamdulillah kale buza kuba inzo kuva weddundiro ne watulawo watulawo ekolero bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah wa bihi nasta'inu wa salatu wa salam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in bakadde wasema na banyina fe nibaganda baffe batoyi baffe bakulu baffe abaami n'abakyala buli omu musaalyo assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa asaada llahu awqatakum bikulli khayr akusobola kwa byonna tugamba nti inna lillahi ma aata وله ما أخذ وكل شيء عنده بأجل مسمى فإنا لله وإنا إليه راجعون مكدوا في الشيخ عبد الخالق طارق مولي أقول نقف نشيرو nga Allah subhanahu wa ta'ala yamujurudde tusaba Allah subhanahu wa ta'ala an yataqabbala minhu wa hasanati Allah kirize okukola kwe obulungi wa an yafu anhu abirenga amusonyiwa era amusigalire mu bantu be amin Allah tumusaba akuume ne ettendekero eryo eya Bugembe Islamic Institute
liyaba denga guwe mutuwe guwariyo wallahi tende kene yonu liliko vingi ate vivao walilahi lahamdu wal minna abayisemu liyo bayiti rivu afuona abayisemu liyo afuona bacha mako ugela nga bacha ayiti njana fefe gini Fuliwa nuku wawo avali mtamu Allah tumisavali kume Luvanyumaruku vawo kwe Alidize alilekewo Aira alisikilizeo abayima Aboli yao abana amuchira Alhamdulillah Allah kikize Chukwe musamfu karanyeta mwela pale FM Mani edda Uyuma bale dali Eto wale akubilalie. Eliyodie. Kubilalie. Nga. Tuwe gumbanya. Awasomele ugembe. Vansu ungeimu. Eloga. Kakati. Seka msoke. Na agenda na. Najayo. Sheikh Hassan Hussein. Sheikh Hussein. Mwase. Mwase. Naka. Napangisiza pro. Ajiwa naso kakwate kwate elaze we zijiro okuwano ne kwata kane Sheikh Mwase okay ne kumulie na genda yu kumula wako Allah msajja mulunji Allah mtani ili kichuwe gira ku nze baanzi jia kubirali yao nga bila wiko oh mubinjira mubinjira wano baanzi jia kubirali yao nagati na yu mnyumu ona adhu wano yungere ya vina nakula bia vina ono wanavu mewe vano ya jivanziza hasarina yo vansazanda yo hatu alivu genge wanina ilhamdu wal minna ate wani tusanga yo hoburi yao bitwe nyumili vizamu kubanga ekitufu ndoweza fadhali balanga ila mchivuga ndo usomela kubilali nga kituta wanyam si kuta wanyam butuwa nga kita wanyiza kakati ahizi wunala ita kukubilali ni wago nubinyira bama ni Boeing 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 kakarika sonde ni waguru batu vale na fesho lesari kuitao mtu sasana mchivunga muno na sababu alafu wana afya ila wanyo gano ulugamba seka lima sikulesi na nangu abantu mufunulile obanyi walo wangama kulu mwe bakuvunana ngokutenga tuyo muntu naye abantu babiri batawanyi nyina abana ba Islam nzoka yinga Sheikh Nyobi kuba yakufula ku gate Yosikesi maira Nani nyako waguwewe Kunali raka unakari Nala ingina wansi wati abalaba Sweka abutahi Awadu mwana kanyina mwana Gamba mwana tuwa kadasi Katina ugu mwlewe kwa Sheikh Abu Bakari Musoke Na yatufuga Kati Allah musya Sima ya lukemirua Sheikh Mugumba Nasallallahu alaihi wasallam. Sheikh Shaib chosi mbonya nya. Olide. Abantu kwa wanyi nafu. Sheikh Nuruddin Maashi. Maashi. Wanya wa jadir ya bi an yuzkaru bil khair. Nifuga takwe ili kusaidi ili wali yosu. Adilu cha amuzi. Husaini maja. Kale hili tukwe. Kale hali mtugenze yoyo naku. Chibadde na kadina ye. Mbadde mwiso. Mbadde mwiso nga nini. Ewe kuwe ranti hama sunaira ago uwe gali na iwe omu ku waima beli mkugo atenga ade mpajiru wana guwe mwa domu tuwe mwa domu tuwe guwe somere elio buwa switching anga
nga eiza uva kubirayi no ugende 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 noja kubirayi ete chara mikala mikanga nyo ete chara mikala mikanga nyo ete chara mikala mikanga nyo kani sa mwarafu wana hafi ya mba msasi jesima yafiri de Uganda yafiri de wabwe banatu mwana wakade wakade nga mutebeke bunyo wano kale wakusa nisha wali Joseph wa matandika kazi kizeru limo na tole kusalamu mwanyo gena waga fibatu wano watu ugera tewa manjama manajazi wa fe limo tole kusalamu watu wako kuru tunamanya anga mamu salu mwanyo mye kazi sisi ni ana ugomera ari awuri yago ugomera abasinza kasaba assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh wa vitamima ali abira wao mpulampula ngatuka na mimi abantu bwe kubuza tatoni yani ye chiyama al jannatu gaya zude bulunji so wewe ononya ononya lima furu nokuta tumonya nyo na ye ali omuntu wako nafu bo tuseko kale auliza chikumu savu karimizme da pole fame tuchage na maso nokutunulira nsonga yokumanya kuyiza ba Allah na yenga mukanyuwe lokana ko kutunulira edunia yagalwa ne dunia evumirirwa twayagala okoyisa omukisa guno oluvannyuma lw'okutambula mu ntambula gye twali tutambulamu okulambika mu ngeri ey'enjawulo abawalimu oluusi osanga omuwalimu nga akubiriza abantu okufa ennyo ku duniya ekyo esaidi nebeeraawo no ate nebwonoogwa kwagivumirira ate negubula asala tegubula bubuzi neguwulira ddala kugamba omuntu n'asigala nga obaoliawo tetulambise bulungi ku mimbali zaffe duniya eno ddala ddala mu butuufu tulina obujulizi obw'engeri ez'enjawulo kubwo kati duniya eno naffe bwetwali tutambula mu musomo gwaffe kwe kutuuka nti Allah subhanahu wataala engabanya ye omubaka atulaga sallallahu alaihi wasallam nti waliwo abalina omugabo omunene mu kifo wano wetuli ku duniya era n'atulaga nti ate waliyo abalala ng'omugabo gwabwe guli ku nkomerero omunene kaakati ne lujja tufuna okusoomoozebwa olina kakati fe alhamdulillah wewajja oli gwogamba nti fe tuli bazahidu tuli bazahidu duniya twagita naye nga ate kwakola atya gwali kwawangaalira kale nno kyatwetaagisaamu okulambulula duniya eno naye mu kwetegereza twasanga nga eduniya yangeri bbiri waliwo eduniya mu busiraamu evumiribwa ate ne wabeerawo eduniya ekubirizibwa awo wali nno era waliwo yagambye nagamba nti yafunyemu essanyu alabika nga amuzzaayo mweri topical kuluwu fiddiini emugandiyingasiyetulage weri kituufu naye awo waliwo al guluwu fiddiini weri seka umaru tujja abantu ku dunia yata ajibazaako buzza tulwana kubajja ku dunia te yajibaluu naye mulundi ogwayita twa essira twalisa nnyo ku dunia evumiribwa edunia evumiribwa ne twagiraba ayina ebimu by'oyinza ogisombwako nti yeeyo erabankanya waliwo ekigambo ekiyinza okubeera nga bu statement buno bubiri bwakulembera musajja yagamba nti akhil muslim muganda wange omusiraamu inna dunia allati yazumuha alislam edunia eyo evumiribwa mu busiraamu nga tugivumirira kugamba otekeddwa okubeera nga wekebera kika kya duniya kikyolina era kyomenyeka nakyo era kyowangaaliramu teba eno waliwo eduniya inna duniya allati yazumuha alislam eduniya obusiraamu bwebuvumirira era gyebukwewaza
dunia al ghafla dunia yo era gajaza era wa dhuhuri ani alwajibat ne kwesambya omusiamu yenna bwawangalira munsi alina ebiragira tambulira ku mateeka ebiragira agamugabuwaze ngotekeddwa twale kyokulabirako nga tuba twogera ku dunia ebintu ebintu toyinza bibuusa maaso tuyinza kubuusa maaso swala n'akakwate ku dunia kakati swala yabwateeka wajibat niye osanga omuntu nga edunia okujanoonya aginoonya oba agifunye nga yate yemulesaayo eswala era yemulagajjaza kuyo era omuntu akyogera lunyi naga ti muganda wange mbeera bize ezo gwolaba n'akadde akasaala kambula dunia kati dunia eyengeri eyo yadhumuha al islam waliwo omuntu omu yangayo kati seeka Allah atusaasire naye nina omuddu gwemmanyi nga ye olubeerera dhuhuri ne asiri abigatta kawungeezi naakugamba nti seeka nze obudde buno obusooka bwonna mbabize dunia eyengeri eyo ali mukatyabaga kamanyi kamanyi edakika tano Allahu akbar walilah musawa 10 toina mu dakika 5 1 2 3 4 5 rukuteka dhuhuri kati ne tano za asuri ze 10 kakati nokugatta ate naji gatta ku 10 ne mwana mutano iyo lubebere swala sarangatte Allahu akbar uzuri ajijewo dunia ghafla wala yatuna salata illa wahum kusala as-salatu salam mubulaga javugo mubugayavugo fawailu lil musallin alladhina hum an salatihim sahun nitiri chimulaga jaza wabula katale buka biwa biyingide tutikulate wana kugulana kutunda seminti atekati bajja Allahu akbar walillahi alhamd abawa abali mumbere eyo tobarara tuyinza kwogera ku dunia ene ya ghafula wadhuhuri ani lwajibat newerabira abantu engeri gye batuuma mu sente wala yuadduna zakata amwalihim zaka yabwateeka eri mu dunia eyo Allah gyabawadde naye oli agati zaka ninamu sheikh tujja kujiwa kakujiwa animirwa okubeera nayo anise kanalijiwali naye ate bajiriya yejiwani aliyagamba ni bacho emiso byonna binyawo naye byonna byakutetenkanya butajiwa dunia osigaze dunia edunia yekuluma emala akanya nemujja kukyobwa etteeka akola ki yaknizuna dhahaba walfidda anti ajituma ajirabeko ajituma ajirabeko kizimbe kintu demo Allahu akbar nasallallahu alaihi wa sallam dunia ghafla wa dhuhuli an alwajibat waljali wara ashahawat dunia yeya okubera anti omuntu agoba muyo buli kyonna omutima gwe kyegwagala tombuulira Allahu akbar it's a free life it's a free world kola byenyumirwa kola byenyumirwa nawe fuwa ku mudaala gwo gwomanyi it's my life munange kyokoze ekyo nga tekisaanye kale ogenda mu katale ogenze kukola olina obwetaavu omukyalo ogenda kukola naye enyambala gy'oyambadde nga si yeeyo nyambala gy'oyambadde eyo enviiri ziri bweru mwa nnyinaze amabeere gali bweru entumbwe sinakindi ebisambi biri bweru tunoonya sente sheikho olowooza omuntu ayinza okukolera mu ebyo bibuyibuyi jari wara ashahawat omwoyo
mune ngacho kozecho orusachani sanye it's my day kwigamba edoniye eyechkecho muna fino zinungazo jeyo zinungazi zina kwetu obuzibu atika this is si wetu wetambula tusobola kubera don't judge people eh don't judge people Allah wange mumanyi ibi nangi tukanyo mkarubivu wabia mfuna webili na ye okugenze kujayo sente za riba risika tukole tutia innama albay'u mithlu riba nsabiyane mwa kwawula nsabiyane mwa kwawula riba netali nsabiyane mwa kwawula Allah dunia na yenga bia mwere mwa kwawula msajja watu mkazi watu nina mchara wange akura muka banka kafinka nemi kasera agati ndieno nkubagana na bantu kugamba la ilaha illa ndichi antu aba wa kitanazza nyinga dirhamu miriba la ilaha illa Allah twagati dirhamu mbaka yagati dirhamu emu bwete selina emu miriba jagenzo kujja agenze kujayo kakadde agenze kujayo kakadde na ye emu bwete miriba eyo kisero أعظم عند الله بنيو إلي الله سبحانه وتعالى أكسينغ من 36 زنية بموجيجو أكسينغ ومنكو كوويز منو دي أساتو مكاغ kirambure burungi Dirhamu Dirhamu nusurukumi. Dugana nusurukumi. Dirhamu nusurukumi. Okay. Kubanga betu tukosa dirhamu ya Dubai. Abantu jibasira. Bojuwanyi samza feza Uganda. Jiwe rukumi. Jiwe rukumi. Jiwe something. Ne jiwe rukumi. Okay. Orukumi okwata orukumi rumu. Nga wariba. Rumu. But. Ombaka ya gamba sallallahu alayhi wa sallam. Nchobane chono ono. Ekinene mu maaso ga Allah ekisinga omuntu akoze ekyonoono ekinene ekirala ekiyitibwa ekyobwenzi ng'akikoze emirundi asatu mu mukaaga ku bakyala asatu mu mukaaga kale tukyanguyizaawo la hawla wala quwwata illa billah ono akutte nnusu lukumi mu riba ali bubi nnyo okusinga ayinze ku bakyala asatu mu mukaaga naye munnange owange sisente tugende eyo agati sinka tulaba mbeera yabyanfuna byadobonkana la ilaha illa anta subhanaka katubajiwa batubole esiteli za riba nyongo mubeere practical mubeere ennaku zino bagattako mwatu kama izidani kibaki njeja kate tuka kate no naam edunia yenge yeyo etakuwa kusunsula adunia lati tusigilu anila edunia kulaba ankanya nobanga tochi harina bwe kakwate na Allah wo gati Allah mnange ya gamba la ilaha illallah نسأل الله العفو والعافية وسمع حديث ثلاثة لا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم إن كان بينو ستيتمنت زي يقولين بزاو نني الله تجينا باتو مراكو تجينا كوغيرا غيرابو تجينا باسو نيو بيونو نو بيابو بايري ونزي بيروما هذا بون عظيم سجن كتخابو وخسرو نقولي نيرا كفوتوكا نقولي Nakufafagana kwa chikacha wangu Mani humi ya Rasulallah Natekam Walmunfiku silaatahu Bilhalfi lkathib Naba abamalawo Mebatunde Yama kuzihiri yabu Nga makozesa Ebira hiro Nga bala hira Allah Bamujuliza Nenga yamujuliza Kobi ya abulimba Ya abulimba Kamu Yamba denkufira Yamba dakakaya Olimunakari
sura zokugula wa mtu wa zokugula asi etuwana nchino chimusise kangule wane wajati kangule wane wajati akangule kumisiramu ono utunda kanzu, utunda koti, utunda pasi utunda wangi DVD ya mmeka ya mtu wala asatu angu wa dhabidi na zo sente na yu wallahi nangu kweza tulajimpa na hindo wala hili ila owede alina keji yesatu na yabati kwezo na ye tebajimua na agamba wallahi nkukakas njuriza Allah kuchie nkugamba ujuriza Allah kuhulimba biriani yenyeze biriani uji biriani ameka atano msajia mkati nkuwameka nkuwana olengera bwalete kwalo okwo oleda alinako kumi ekumi liba lyakoze litya lyayingidde dda nga tayongeddeeko niye olwokwagala ayongereko atambula bi mukifaananyi kya ddiini kya busiraamu agati muganda wange wallahi siitawo kwana siitawo ati lwakuba oli musiraamu ate nguza gugwe lwakuba nguza gugwe naye senga abadde ataddemu ateeka mu bwongo nti kino kimutuusa la yukallimuhu llah wala yanzuru ilayhi wala yuzakkihi wala huwa adhabun alim kino tekikolwa watulihi ani lakhira duniya embeera eyo gye tubeera mu butale watulihi ani lakhira netufuula ddala ng'abatalinaayo akhira duniya eyo eri mazmum efumirirwa naye bantu mwe bawangaali eyo eduniya omuntu ateekeddwa okufaayo nesse kufaayo yenna okulaba ng'agyesamba olaba walaba esaidi eri aba zahidu aga nti eyo tutwala mu eyo tujja kubeerayo ati zahidu anaavaaya zahidu teriyo zahidu ng'akyali mulamu ku nsi wenaawepaayo zahidu mu Kampala nobukoge otya seeka tofaayo tujja kutuuka tofaayo tujja kutuuka adduniya sahiha duniya eyekika ekyokubiri yetugiveeko asir wano wali bwe yagamba nti asirru ekyama kiyinza okuba nga kikusike ku muntu tuli ku peeji ya 63 yaga nti asirru kino kyama omuntu agwana akimanye annana fefe nyini abasiraamu lam nafhamu kitaabuna kino ekya kulaani kulaani ekizibu tetwagitegeera lam nafhamu maatha kitaabana ekitabo kyaffe tetwakitegeera kulaani tetwagitegeera kiki wala turaatha nabiyina tetumugoba nayeyaleeka muhammadu sallallahu alaihi wasallam tetubirinyaka nabyo tetwabitegeera hadithi ze neeyisaaye tofaayo kugumamu nayo tetwakola bitya tetwabitegeera wazananna twalowooza birosizira muwali wazananna netulowooza anna ddiina teddiiri tyomuntu okubala nti oyo munaddiini qillatalmaali kubanga tolinaamu kantu kubanga yalaza kuba kyolalaba tutegeeza omutwe gugambye kino kyama asiru kati bino byebyama ebyama biwulire waliwo ekyama tetuleeta ekizibu tetulina ekizibu naye kyakyama abalaka babeere nga abatatuwulira kyenga abatali basiraamu babeere abatuwulira naye batuwulira nkakasa batwegesa amatu kiri nnyo
okubera anti tetwategeera kitabana Kurani bye tuli Kurani si bye tulambika ugamo olyejja kusomera nga kulaga anti totekedwa kukola munsi totekedwa kufaayo naye nga mbwa kusomera mu Kurani senga yagitegeera teyandi biso yandi badda ayogera kwetegereza wala turasa nabiyina wala gara kwesembesha bya Muhammad na buufu bwa Muhammad na mpangala ya Muhammad wala senga badde yagitegeera yandi badde tasobola kugamba anti era kumacha tokola Hey. Wanji wavanana era yandi badde takunyweza mu ngeri ya kulowooza anna dina qillatul mal okuba mu nadini ennyo kubanga yalaze kuba Faruku ndoza kukawulide si ya dini qillatul mal okubanga tolina amadde ya dini emususeko ojirabide ku kintu tulaba taba na sente tena za kulia ikabone la kala gati muna dini msajja watu tetuja kila talmani waragaati lhani yeriweyo tulaba nenda vika ye mbienyo chichi muna dini muna dini kwa tukwatenda rika ya fembi tujisiba kudini mweyo dini kuwategerira nti omuntu muna dini kulabika bubi nti ye mwika kuhu yisi hati bote wategera ok nti ya dini rada atalhal mbela ambi sije choka warathafati alhaia mienda rika yuri ofumu kakonevu edda botwabira nga mucyaleyo twayo tango muliro akawungeze yoma nche gukola temwesize na bulungi bizigo niyonu mazo kunara kone mukenda kuchoto choto saundo bacha bobe zambere waza kola zine nkwe za fumbi ya emisana rasu de wale vu aha vu ya liba kumukira sike choka emuyoko kwa kubanga ebigere orusuma nuberanga okeka okeka na warasaza til haya wala mtu enda bikaye yenyini nga ye oya bacha wakati ngo kisiba ku dini ti awili munadiri wa tirabil wad' al ijtimai nokuya ti embera ya fe muba eyabantu nengeri gye tukubeera n'abantu eri awo nsoseyate bannafa bwe bakyabo nti abanadini walaishi fetuwangaala tu awangaala atyo baidan ani laswaqi baidan ani laswaq ki munange gwatatukako katale owanga katalako edini tezikiriza edini teja kunzikiriza sija kuma mudala sija kuma bulungi dini yange nga ni mukatale ate waliwe bozi ani yatuke maria naganti nzela gira nga chie kugamba kugamba ya liyo unisa barido dini baati tegera bati ya feruwati kiki tegera bwetu Abdul Rahman ibn Awf na tuke madina eritu yedwa nari asigade maka bamwa ufa yaula bamwa ofa maka gwamuga sena ye naba tewera ka kujja kongo ne yeba setori ya kujja kongo na lide to yamba lo kujja kongo na yamba de bubatu ke waka ogati mugara wangu mbaka anti ya agasse ya bulobiri bweri ne njagala kuka kasanti gwa funya omukisa ati munaye mukisa ye mu nze katu nze gwe waku gasena ye nzo mukubasinga mu okubanga weziri diriwo wane madini na yemu ngayeyo uridu an ukasimaka nisfa mali bwemani nobu kadana abirigago utandike demagoba utandike sije ejo choka nabachala ninaba babiri na ye njagala olundi kubetegereze nga batambula ubwo mtina utwali nina kubiri oba satu na ye wetegereze gworonde kakusinze okulabikira obulungi na ye otwale mute
gwe nabu ta gwe muwase bano dini feyafe kuwe randa baida na anil aswaki wal hukul teni kuli nyamuni miyo awanga ila mchalo newasa wala kuli abantu kuchalo wana balima na yeye mzaidi tagenda demuni miyo wote tuwuli uwe wa mzikiti na kuwe la mtu kusinga sawa zinashita kubanga azikari na jowe la kumkumbi to sowa la gambi la kwanti subhanallah note mekwoni ke walhamdulillah ola Abdurrahman biya gwira wa Abdurrahman biya mwade yo na ye hovarido tuliko yanga tutia bera abitegera batia atetegera fara mwade abata abitegera ya ganti barakallahu laka fi malika wa ahlik Asimi. Ngati mbitegede. Ne Allah kutere baraka mu Mario. Ne mbantu bo. Ne mbantu bo. Ne kubyombiriri. Ekitundu kyagala okumba ku Mario sinaje kitwala. Sati ne muchala ne kuba charabo. Sina ku gwentwala ko. Sigaza Mario. La hawla wala quwwata. Na ye ya mugama ti walakin dulluni ala suq. Kolye kitwe? Chimu ndagirire eri akatale ake Madina kaliwa hi otego oleweke enewe doko awayo tafsiri iri ngazi yesitegerawo tafsiri ebiri zetuwa tusokerako duluni ala suq mburira chechitambula mbadde mindi ino abiri na kapito sigaza Mario Emeli yane mpe tewe nyona Nye mali omuntu mwanguli nilanga Mali omuntu jakoze Uche kumila ba mumaso Natu ya najifuna Nye kuata yinyimi jaji kuata mweba andala Nye titeka nye jaji titeka nyezebe andala Nye msajia gatidullu ni ala suku Nijokere yorwari la Ainzo kumanga akutegeza gati Na ye Nsomera Omutu akolachi Echisole kuweranga Bachikola wame chitambula Chitambula Yes mjogere yoyo chitufu Chitambula Imani ngaba ina antono Ewe antono Ojiteka kumizani ya ruwa Anyari kami Bano bakhairu nnas Allahu wa Tafsiri yokuiri ngabwe nakatuka muno sina manya nyo Madina sibitegeera nimuli mwaka tali muno Nse bwe nduka mukatali Kiyange chiba chiwedde njya kunga tungulanda bwe kino kibasubula kino ki kitambula manyine je kijja Msaje ni mwela gira akatari. Hima ya gira. Akatari umutu nga atuse mkatari. Umutu nga atuse mkatari. Bani, bengaz. Mwana atuka hivu tuusi. Na manye uwa watandikira. Mwela uwa. Kusaidi mina bebutu ambu. Waliye bengaz. Shoka mzova. Nga tarina ayingira tarina amuwa domu nubwa sente. Kukweseza chigambo chifu Tuwa munu Babale nyo aba yingira yo nechikumi Mbalida kunga roboti Gaya genda yo nesente Omudu watuka mkatele tabula wakulati Watandikira Fes albihi khabira Fibotuwabu ukange chikomerao Mbitwe mitule mesa kampalo Musomera mkubirani Tuwajanga mkatala awo Sauli yako Wina awo Sauli yako Tuwala tugende Na yeni na mkwano kwa Mbamu itanga magezi Yajango awo Na ye Ni mkwata chat Chat ya zola Nizemi kapulele Zibasuni na kunakari Nga kufuna mwemi tuwale jee Bili ya satu Ojakujua imile kurugudo wa Kampala Kwa te chat
ogene mu chikungo ofuneta yeti paper ozoimira ku rugudo steke ku chat bakuba ikuita konga bagula ngo tuna katoni na katoni na katoni na katoni chitufu kayo na chino chimanye nti mwana wetu sente ngazibula na katibana bachaliyo kwenye che twaita ngo kuba amanda kaunge ezilo kati uniform ojijeko wakati mkuru kuba kumanda nti kuba kumanda oimira ku business yomu kwa wa mpaka yadi awo ndio aliko kuita abantu wakati ndio kameka tatu kiliza kwata ku sente gogo kwa kuba manda Wita kati bavuzi wo wale wichaliwo naise ko mo wina na kuwezo nenga bakati bako ato muchupa muno kwa milongoza kwi bire piri twale twale mura banga akolinga attention ya abantu na yecho chola bakola bwana sawa so muchupa ngaba musimbe sapo bitano na chikole de musawa yemu ya kaungezi dulu ni ala suk ndagira katalenze abana bavuka bigali nagulira watermeloni ze za mutwalo obaza mitwale ebiri nabera ku kigali nazisala obuwayi pe bitana awo pe olukumi awo wallahi aluteba saba seke kigali ogenzi walangule eji nagitereka ko mu firiji sawa eji natambula street eyo wati fi bitana ko olukumi ake bitana bazisala ni bakiteka mu vera wallahi Allah mugabirizi terabula bulichiba na kilasi yacho waliayi ndo kulia ka watermelon akurukuni ya kevitano lama magulako na ugini kule banga akumba kurugaru na wala luluni alasuk luluni alasuk ninasika wangu gati toja kuwela mumberenu omanyikola china gati manyokola pani tomu manyisika wangu Nuno gati pani tumubale. Mtu ala gabili ogali. Gendo kole pani. Mereno tuje jibera mu. Na agenda kola pani. Nga mwani mwuruji ya mbuza angaba. Waite bali na jana gati seka. Ochimaiti na age kati nina akaunti. Mubaka. Na age nina akaunti mubaka. Nungacho gabi ya gati seka. Na age ntere kakati mubaka. Bumali za baketi. Ngagende mubano namaro basa mesa ngati kabaragala no mulira wabwe wa baketi ana kumala ngeri mu nana agufunye atakoze setanu mali yako mutwaro ebi natwala mu banka tulunya ala sok abana wali kugaya basumula chinwa chari kajo yes babira unyao na ya abim muto ka subhanallah mulita wawo mwakwa abim batirivo abim wameru wali nadha tuli lil akidin abim wameru wa asanda bilu wa mnagati mpake ebitana mpake ake kumye biti hani ya tugoba mwebio hani ya bitugoba na anti kati edini yeno Allahu akbar kwa gamba tuliku simu yeno edino ma anna hadha yentekereyo ma anna hadha alfaham abadu ma yakunu ani alfaham sahih lil islami gobo chivunula ma anna hadha alfaham entegereye rowoza ntio okubera munadini kubera na sente entono kubera bikabwi utagena mkatale fa kubera woto tio utarima abadu ma yakunu anil fahmi sahih lil islami kiri walanyo nintegera yo busilamu bwenyine nintegera ntufu ke kigambo ke bayita busilamu obusilamu te butuganda byo ebyo eh afichali mu chama eh bibyama kati chikukunudde yo chobora ani subayr ibn al-awwam qala rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-fahm as-sahih li an ya'khudha ahadukum ahbulahu
akwata ji omuntu isenga senga akwata emigwaje fayaati bihuzmatin min hatabin ala dhahrihi lusekese ne ne yagajja olusekese ku mugongo gwe siku kugali siku kigali ku mugongo siku motoka ala dhahrihi siku nyongeza siku nyongeza ala dhahrihi ku mugongo gwe ku mugongo gwe najja nekinywa atuka fayabiuha atuze narutunda fayakufa Allah Allah namujjako biha wajihahu naberange akumye na ekyenyi nosigaze ensa sa nosigaze ensa ekyo khairu lahu khairu yimalike ikasanyusiza khairu lahu ekyo kyekirungi kugwe min an yasala nnasa okukafofa okusinga okusaba abantu atuhu au manauhu noberawo nomalokunyonyola osabanakuwa obatakuwe nomalokunyonyola nyonyola nga onyonyola kufuna mitwalo atano enyinyonyola nga ya onyonyola nyinyonyola efuna ameka atano naye enyinyonyola ya atano nevaamu mutwalo ngati buganda wange byonna biwulidde amba kusasire naye ekituufu nsanze siri bulungi naye mutwalo ogwo okutwale nenga obwedde onyonyola kufuna aga atano la hawla wala quwwata illa billah okwebagadda ekiseseke kyenku ku mugongo kifunemu olukumi obitaano kyekirungi okusinga omuntu okusabiriza afune enkumi ezekaano algharib ekyewunyisa algharibu ekyewunyisa anna almuslimina fi lasari lakhira ngula omulembe gw'enkomerero man asnada faqad bari'a man asnada faqad bari'a oliba kugamba ati kino nakijja kuguli abayejeredde mbakubanga bino njogera byogere abayogati naye sudik naye kakati tubisoma wano mu sahihu waswaya rasul kupeji eyenkaga mwesatu algharibu kyewunyisa anna almuslimina abana abasira abayisa agamba abapetero anna almuslimina abasiramu fil asari lakhira mulembe gino bino birabise kitegeeza nti mabega tebiriyo fil asari lakhira mirembe gino egyoluvanyuma jahilu dduniya bimanaha sahih jahilu dduniya tebamanyi nakamu babuguyala mubikwatagana n'okumanya edduniya emanya entuufu babuguyala kubikwatagana n'edduniya emanya entuufu wa aqbalu alayha kyebava bajenanga bilmana allazi haqqarahu dinahum kiri obo edini yawe isomesa kirala edini yawe isomesa kirala nabuwe echenyo omuwola bo kyebakola mu dini yawe edini yafe tekubiriza kubeera nga tuli awo bajega onoonya abasawo abasiraamu tetulina neddwaliro omulwaliro eryabasiraamu noliteekawo noonoonya abasawo abasiraamu baliwo bajje bakole ku basiraamu tebaliwo atiki kusoma obusawo sikyadini sikyadini nokola akasomero Abdurahman ibn Awf njogere ku byenina liri lyekasawo newaleri nina magoma gero ononoonya otumulire sitaafu banafu bano bali luddawa banange wanga waliwo akasente bwosomesa ku nkomero y'omwezi nga babako ne bakakuwa basula muluwa bakamaani kati bazze bayita mu buyisi nobirawuliwo ebintu ebitono ennyo
emmotoka kuwa zijudye naye noonoonya baddereeva abeesimbu nabo nga bakunoonya bunoonya nabo zozoobuuza bakanaabe kanti anze siyoza jahiru duniya amanyi ga balumankanti naye okunoonya yo dandi sity omusiraamu owambaja owamataba wamante kalule munange gundi okusoma kutunga la ilaha illallah okimanyi nti abatunga abasinga okuinga yunifoomu z'amasomero amasiraamu gaira musilimin bebali up to date eitha tebamanyi eitha eitha omusiraamu tamanyi ebyo tebaliiwo amaliiwo abimanyi valamu abimanyi bwokola gala naye toyagala kuddayo kumuwuliza allahu akbar walillahi alhamdu wasallallahu ala afwa wal afiya bintu biki adduniya tetwagala kumanya akbaru alaiha nebeŋŋanga edduniya bimaana allazi haqqarahu diinahu wa hazzarahu ulinnuha min kulli jinsin abalina amagezi byebeekesa abantu mu nsi ate bo abasiraamu b'emirembe gino egisembayo bo byebettanira mulembe gwakkubiriza abantu babeerenga buli kintu kyonna bakimanyi n'abamagezi obugazi mu mpya zaabwe bakubiriza abaana baabwe byebalaba ebitambula ebituukagana n'omulembe basobole okubeera mu nsi mu ngeri entuufu ate baabasiraamu bali kyenyumba kyabyo baty ati abalala bakubiriza abantu kusoma mbeera ezo zonna eziri mu nsi ate mbowulirayo omusiraamu aga nti tannatuuka nakuleva etegeera nti olulimi oluzungu olulimi nsonga anti oluzungu haramu emyaka esatu emarega kugayaawo nafuna okusoomoozebwa omwana ali mu thadiya thadiya mu medicine naye ng'atambudde okuva ewa kyeyune najja ewange nemusindika wa dokita haruna jeya tumwegayira twegayira mwegayirire munange somo omaleko somo omaleko obusawo somo omaleko obusawo tukwegayiridde kikimugana osoma obusawo wallahi yagana nga ki yagana ayina ensonga ze ate ensonga kyezigaizi ali ku government sponsorship yagana okusoma obusawo n'abugusa azikali zimumalawo fakanat natija omanje bitutuusiza yebiwuzikidde yebiwuzikidde anatijatu lmahtuma an sakatat biladuhum ate negwanga liyingiramu nsuzafe zigudde mulembe gwa byakulwanyisa bya tekinologi mugenda nemugula ekinyonyi ba saudi arabia kinyonyi bwirayo munanga balasobola okukyopaletinaja ate era gyemwakiguze bamugenda muleeta pairoti banafu ekyafe tulibalangira nakikuguza ate nakyeddukanyiza fasakatat biladuhum fi yadi man la yakhafu llah wala yarhamuhum ate akukanene nnyo tebalina busaasi gye bali n'akamu naako eddagala kubanga byebategeera mwe temubitegeera kaakati nno wanahnu fi nushina lilmusilimin fe mu kubuulirira abasiraamu nuragibuhum fi talabi dduniya sahiha banoonye dduniya entuufu munoonye dduniya entuufu basiraamu mmwe musanga omusiraamu omukazi amuwasiza bazadde abaana basatu naye munanga obuno obuvunanyizibwa bugenda mu maaso bukula nekyebazaaba owokuna naye muganda wange okola ki abaana bano okola otya abula ja kubalabirira ana balabirira insha allah genda obeeko kyokola nasalullah alafu walafiya
akatamu Allah te yatuteka kukanukora kakaliza bulisawa kaba kaitaga kukuma muliro bulisawa wano sabatu kaita rubuto choto rubuto choto bari bategeza aji kasesa bulisawa kaba kaitaga muliro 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 نراقبهم في طلب الدنيا الصحيحة ونراهبهم عن طلب الدنيا السقيمة لأن مرض المسلمين إسلام بينور ودي مرض المسلمين مزدوج يحتاج إلى بصر دقيق بمواطن العلة ووسائل هزمها جافاك قامت أن الدنيا التي توظف تشجد مونغو تشماني الدنيا التي توظف لخدمة الآخرة سيكا ونقام الدنيا ويرزا وموتو كون كوميريرو وكويرا يوبو نونجي ايونو نغا سناجتو كاكونزي ايونو نغا سناجتو كاكو بناك الدنيا ماري انتوفو ايونو ماري انتوفو يبيري إنني تقولي إيش سوق المال قوام الحياة؟ إيه المال يعمل زوام دم ينجلي يوبام ينفو يلفونغ يوبام المال يعمل زوام دم سكان با يوتشمو كوفا بوانغا لدا مبولا مبومبومبومبوغا إيش أمجان با يوتشم تشيلي يو با يوتشمو fa chimu tompa bibiri echo werere kufaba wangalira mukapumchebuga kati state council obuyonje obukabuyonje yabufula bwa werere ulirida wanokalirida wa akaba nokalirida tuli kupara nsongerako che chidumo sikengu demo sawe eh akorere kalirida okay akupaka okay nakuchi kupaka ochitusa Ashuma ni guys, seka sio funa pa wewe. Seka ekidumu sicho ka. Eh. Okumalia cheta agomo wangalira mukibuga sente. Amasa ago kunywa. Money. Okutambula sente. Okweraka sente. Orujanjabi sente. Okulya sente. Okusoma kwa abana sente. Okwambala kwabwe sente. Kasasiro. لا حول ولا قوة إلا بالله. كاتيف إنزين نمو تشبوكا توانغا إلى مشبوكا بطولة غانتي الديني متفا يوكو يا كولا فونا كوانا سنتي تو أورام كنا كوني دوبوت. Atesi mkatu chaka, niwa mazali kani na wali mchari, mchari tutaka la genda yuko wanga, wachogede kawa unti nendi miutuzi kuenda. Toyota! Omtu jamani yekuwa jetonya sesiriba emende wefe buli kimote sente mugere mete yakanga kuduka buli kimote sente ani acha ina yeki banja ngeke semure ti eka ziziri yao abantu batudde ku futi 10 ku 5 asatu ku 2 nabo bali kutulo bebaka nabo bali kutule yagula wasubira kuyimba kayumba yeraka wobwera si tawali activity kuja wange jali mumulimu kuyali akoze ko kumugati kwata akagali gendo vuga amazi amazi ta kutunda kuchalo ochaina wodo kadodo Boina porote eliko awasubira kubera nga tokosebwa bebasobola kumera woge nomunoge ate wali ogenda kuri mawa weta kunonya na kugulawo buliyomu wai ogwarero mali kiwamu lhaya sente istaikibu batumara kuwanga alina musi mchisera amwa mwatu tadami tutekwa jiwa angalira muneri ebitu angali zamu buli musilamu ye nateke kubera nga amanyiwa wajie chikubi ya chimubeza uwe ye Bwabali na mchala, nechi meza wu mchala we Bwabali na abana, nechi nabeza wu abana Ewe wigana Walgana, maalgana La ilaha illallah, maalgana Nga tewera mitente ya teuri chimu, cha usere Okutuwa rumwano kumuja, njabanga ya ruwade
nga tebanalowooza kumuwa ddagala okumukebera obukebezi 3-5 omusayi gwa kumukitundu consultation kumukitundu ejijisa nisoka nijigwa wali omumerofu omusokerwako ewalala testi sobulwedde ogenda mu ddwaliro nga zikwatamu 10+ nolesa omwana mulwadde ewaka okumbye mukasa kati wange omwana gwondekeranga mulwadde kati ogenze tukole tutya Allah ajja kuleeta ng'okola abasa watawalla ng'owekaba ng'okyuka agebatulako ng'ogenda ngati munange omwana omundekera bwati nga bwafaanagana ngati yiiya yiiya ng'omukazi tutegeeza biki sijja kuyiiya kamalize wano tokobaawo Gamba njulile dagala DXpo Dagala nino na muka zambi muka buyonjo Teliso sora, oba nsime busimi, nzungu Oba zinezafe musakara, na zineza madara DXpo, akora kukabuyonje zinatero kudura Neze zijude, buomu iwamu Kabuyonje jabupia, oronga DXpo Akoza ogugwe Buomu afundango kusima kabuyonjo chisibu Iwamu DXpo, orabama gero Osigaza kabuyonjo yoye njini enkade Orinanjuza bapangisa, mizigo, laini Tureini, oba apartment, masomero Akedi, maruarilo, oba doso mbachimoto kaburi kasera kinune DXpo ya dagara Why neighbor? Neighbor? Na yu COVID-19 wa nangi anakoma di mfididu abantu bangolo COVID-19 tuwa jiru oruna bae Atenze business yange yagwa mu biseera by'omuggalo kala atoba tuli mu struggle tebereza mutabani wange yandi badde mu senior ya 3 na yale medde mu senior ya 2 genda bakugeme kati yengere ntufu josubulo kuyitamu obulamu bulyoke budde wonga bubwali okugema kuzzemu okukwajja umalwaliro agalondeddwa okuddukanya ebyokugema mu district yo genda kudwali eri kuli okumpi bobo ize emyaka 5 n'okudda waggulu bobo oli musawo oba omuyizi asoma obusawo oba omuyambi w'omusawo bobo oli musomesa oba wabya kwerinda oba oba oli wakati w'emyaka 18 paka ku myaka 5 ng'olina obulwadde bw'osangibwa nabwo oba sikyo ng'otuusizza okufuna dozi ey'okubiri eddagala erigema COVID-19 lyabwereerye lyesigika era likola bulungi mu kutangira okulwala n'okomayo oluusi n'okufa ekya COVID-19 kijja kugwa obubaka buno obukutuusibwako minisitule y'ebyobulamu n'obuyambi okuva mu enable n'obwakabaka bwa Bubiligi Mwani na bachala, mwani ni zechipia, icheka sekundi yolo wa White Star. Magic Bar Soap. Mwani, urubu chafu ama bala na akasumu ngoi vina hapa bifuse lugero. Iye, sabuni ageno kugonjolo buzi ugo, mkuoza na ukutukuza. Atuse, guavi ama gero, ajabuli chichafu na ama bala gona mungoezo. Atina azirika mwaka wawaka ama gero akasufu. Magic Bar Soap, chasebuka. Wacho na jewe bulunja makuru nomu gaso kwenzi mbizo. Magic Vaso. Iche vya magina ichirele iche gase kuru. You're a white star. Gumami umambazo umulembe guno. Kankuwa njulire chipe mchibuga. Badru's Boutique. Ye supermarket yebi ambalu bia abami. Mu Uganda na East Africa. Omuri ama suuti, empare, ama koti. Blazer zili first class. Tuine empareza kaki mudokas. Okuve Thailand. Na masati Gavani Hussein. Tulesa ama suuti nipolo kuve Bungereza. Take, France, Italy, Bangladesh, Thailand, North Korea. Na walala. Okuva mba design abu umulembe. Tunda amasuti n'empale mu bikabe Oses, George, C&S, Next, H&M n'endala mu size zonna ne fitting. Badru's Boutique tutunda kamu kamu n'okusuubuza ne bubuyagala container tujikuwa. Gw'omwami ayina omukolo tukuletedde amasuti ag'omulembe n'empale eziri first class. Jangu ku Badru's Boutique ofune kirasi empya mu kwambala. Tusangibwa ku Rosa Market okuliraana Ovino Mall ku room B38. Mu kisenyi essimu 0773 333 7 Nkaga mukaga obaziro musanvuziro imu nkaga mwenda nsanvu munya nsanvu mubiri Sibyangu Dairy Supply Limited Gematagoka Gorino kuwaba nabo Ne familia yoyona Gasingane Mubitumbi bienjauro Mugwanga Kudipo ya Finkulu Makai Lord Natete Masanaf Diary Okumpine Church Mperere Diary Kubye Nyanja Kanyanya Katwe Diary Opposite Kakumba Complex Kawempe Diary Okumpina Katale Bwaise Diary Kuchina Weru Kawala Diary Kukawala Road Samona Diary Kusamona Kewa
Limited Enatete, Bitala Diary, Kubitala Enatete, Kasanga Diary, Opposite Kalina, Konanywa Kumataga Sibyangu, Diary Supply Limited, Wojoka Kasa, Ntobade Tonywanga Kumata, Okumanya Bisingao, Zira Musamusamfu Bidi, Anamunya, Anamumwenda, Chenda Mutano, Oba, Zira Musamfu Munanemo, Chinana Mumwenda, Asatu Mutano, Nkaka Munya, Sibyangu, Diary Supply Limited. Eh mwana, kulika kaloku down. Kaja mwana, tulikiria. Kasite kulungi tukomeo kubara kubianza. Na yochi mainti osavolo kuangula drone. Over elf, ne shell fuel cell diesel. Obulambone wakiria. Kwa nani? Gwenye shell fuel cell diesel. Wamige tanu, no kusinga u, olabi. Acha kabi. Atene chiyalo, wanguli ya unibyo kameza. Mulo. Bela, na mukisa agendo kwe wanguli ya drone. Mpia tuku, over elf, mukazanyo kajuza, akameza. Gula mkuzi mafuta ka shell fuel cell diesel. Agaweze mitwale tanu bo kusinga u. Oruo ingira karuru. Baja kuweleza kameza jokulia namba jojo kozesa okuja evyo kameza vyo ugende weyagale ni familia yo uwangule nebila bebila lankumu mina chon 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 mina na ye enkula no kwa kulizo bigo belirua Shell go well. Hello mami mbade mwela likirivu nga manisho gena kusobla kuja kunchalira nari sobo denti obutaja atola vikabulunji china vikasomelo jaliku isiza bubi ati batuwe mele fumbidwa ne butajude virungo pia vitamin 14 buto emele veoma atenga nunji erio bramu wafe hee mami yamani vitamin zino nunji nyamu nkula yangi emele yavana yonatu jifumba vulungi nga tuwe ambisa Fortune Buto ajude virunge vyo mulembe omuli vitamins A ne D umwana omuwenta niko yobula mwe nunji ngo kweza Fortune Buto mkufumba omulu unje rie nkula ya vana vo Fortune Buto, the taste of Uganda. Na yu COVID-19 iwa nangi anakoma D mfididu abantu bangolo COVID-19 tuwa jiru oruna bae Atenze business yange yagwa mu biseera by'omuggalo. Kala atoba tuli mu struggle. Teebereza mutabani wange yandibadde mu senior ya kusatu naye alemedde mu senior ya kubiri. Genda bakugeme kati. Yengere ntufu gy'osobola okuyitamu obulamu bulyoke budde wonga bubwali. Okugema kuzzeemu okukwajja mu malwaliro agalondeddwa okuddukanya eby'okugema. Mu district yo genda ku ddwaliro erikuli okumpi. Bw'oba oyize emyaka 5 n'okudda waggulu. Bw'oba oli musawo oba omuyizi asoma obusawo oba omuyambi w'omusawo. Bw'oba oli musomesa oba wabyakwerinda. Oba oba oli wakati w'emyaka 18 paka ku myaka 5 ng'olina obulwadde bw'osangibwa nabwo oba si kyo ng'otuusizza okufuna dozi ey'okubiri. Eddagala erigema COVID-19 lyabwere liesigika era likola bulungi mu kutangira okulwala n'okomayo oluusi n'okufa. Ekya COVID-19 kijja kugwa obaka bano okutuusibwako Government ya Uganda. Dagala DXpo, dagala nino na muka zambi muka buyonjo. Kaliso sora, oba nsime busimi, nzungu, oba zine zafe musakara, na zine za madara. DXpo, akora kuka buyonjo zinatero kudula, neze zijude. Buomu iwamu, kabuyonjo jabupia, oronga DXpo, akoza ogugwe. Buoma wafundango kusima kabuyonjo chisibu, iwamu DXpo, orabama gero, osikaza kabuyonjo yeye njini enkade, orinanjuza bapangisa, mizigo, laini, traini, oba apartment, masomero, akedi, maruarilo, oba doso mbachimoto kaburi kasera kinune. DXpo, ye dagala kastoi wamu kabuyonjo ngekara ate kabuyonjo yote damu kubana rusu eba nyonjo nkonjo kizanti DXpo tatumu tembe ya elebo obo muagala tuliwande gila wakawo musanga DXpo agule mitwaru kubijoka kubesimu noti musamfu noti mukaga muenda muenda munana munana musamfu musamfu olwo tukuwe DXpo. Chikumbi humu msambu kani njizu mela pale FM dachi kazizi no zile kanga zewe lekede etu wakata kuwanga tu mzika mbele yutuli kwa dunia umiriduwa ni dunia kiliziwa ok wanafe awa Fresh Mind International company ilina ulikusoro tuwa laba antunda wakozi ye enemini wafu nile minimu wabweru baina minimu jino wa manga bakalina zi Dubai Abu Dhabi Qatar security guards Dubai Abu Dhabi Qatar Office T Girls and Boys Doha Neka Kata. Omanya bisinga huko ba kusimu 0705 abiri musatu 16 kagamutano ba kuzira 783 18 32 52 management ya Fresh Mind International wali wakalikaroti wegambi. Sheikh.
ninge tukute tubere tubere abantu abalina alfahmu sahih utegero kutufu obulamu bwaffe okuyimirirawo almaalu qiwamu lhaya sente zikola obulamu obulamu bwa Umar bwayimiri tolina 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 ola okuyimirirawo otya yahya bwonoogamba nti aba wali mutugende tukole edini nesomesewa baki waliyo byetusobola okukola walilahi lhamdu walminna waliyo ebyo ebyaffe ebyaffe abo walimu gyebiri byetukola tutya byetukola tamamu lhaya kubanange nina obwetaavu ngomu nange nina omukyalo obuvunanyiza bwa muntu kuba jena badde discussion n'omwalimu omu nanga nti ebigenda okunemesa njagala ndi ku bizinesi ezinyimirizawo naye nga nsigadde nga nkola ngaosigadde okola obwalimu nimugaba okoze tya kati ndi mbulimi ndi mukutunda ebyanja ndi mukutundako kunjiki ebimpa tayimu eyange seeri kati genda giri genda giri ndikomawo wano wali kati ati wantu natuukawo naba tusomesezza okutuuka n'olwaleero abatusomesezza bakatimu basufiyani baani twala tugeni bawalimu naye bakola emirimu egibalekanga bati balimu baga nti abasomesa basasulwa tebasasulwa basomesa kasenge ako kebabasasulwa kubakola batya kubayimirira osanga olina omusomesa ngaasomese ku Abdurahman naavaawo Abdurahman bamuwadde yabiri naavaawo nagati zinona tezimmala kanyongeremu amaanyi owange busuula madina olinawo wensobola okusomesa ennaku ebbiri nawo nebamuwaayo n'omusanga nawo avuddewo nakati angwe ngattawo nsefuna ku Abdurahman nezefuna ku madina era tezimala ovunanyizibwa akyalina bungi nakati kanyendeko nenamuwona ku salafu masomo galinaaniganye oba tukanye nessomero limu ndiwo ennaku zange eziwerako basitulemu kuki omusaala obuwalimu mwenyini nyini ate ye mwayimirira mpaka lwelituuka ku ddaala abantu bawano webalituuka ku ddaala etegeera nti aa omuwalimu ono agwana okubeera nti ne bwaba akoze bwayimaamu ku muzikiti gwaffe tulabe butya bwakola atya bwayimirirawo omutendera gumutanatuukako abasiraamu baawa ba uganda temunatuka kulowooza nti okusoma omuwalimu atuula akola erisaaki asome obulungi byanaabasomesa nga biyidde yeetaaga obudde bwanaba bakutebenkeza ku ekyo muteekeddwa okusala amagezi mulabe bwakola atya bwatitenka bwabeerawo temunatuka bituukako abawalimu bwaffe nyini nze mbuuza bubuuza ekyo kyennyini kyoliko mu masomero mu system ya uganda mulimu basomesayo divinity ne isilamu naye baba bali mubalibirako ddi ku perolo bo si basomesa tebabala nti basomesa owange wangi bweba nga asomesa alifu fataha ba alifu kasira e tetwagala kubabyanebabaza university kale neyahayo nomuzibuyosomoza allah subhanahu wataala tumusaba okutegeera okutuufu nze namwanyinaze allah amusaasire talina mulimu gwatakoze kuyimirizawo baana be talina nali nsoma primary ng'alina akabanda ku poliisi awo akabanda ng'asuubula obutula entula ne bubiriŋŋanya n'obwanda n'ateeka awo misikiri n'atunda bwe butwavanga ekawempe ekyaddoono nga tuyita ewa sisitoo ne tulyawo kawunga kyagizegizaawo ne kuntula zaawo n'ayimirirawo n'abaana be yakava gyeyali yafumbirwa
bitawanyi bwanyeze kuvamu ewakawo nakulabi najja nakati banange munzikirize nze kateke wano ekimeza nasubula amevu sukari ndizi ateka omusanga akawungezi kusawa 10 atado sukari ndizi we nayimirirawo onakulumu sebagala agambye sebagala agambye omulembe gwa sebagala agambye haja agambye sebagala lagati ekikula kyeba kuba kiyonjo lagati njagala abeera mwanyi nazoyo yagenda neyewandiisa mumbejja nagenda yewandiisa mubeere kkubo sakimanya mba avuga akamotoka kageva mukibuga kiro ngenda okulengera wagiri babu irakwimira gati wa kigati ndikufunya omulimu ntera wano aha miskina amenya kuyimirirawo aina abaana bonna wallahi abajjemu Allah musasire nasewukire namuŋona nadda mukabanda nadda mukabanda kenamumanyiramu ng'ali mu primary bwatyo nayimirirawo lwakisigwe niye omusiraamu ali awo nateeta awo mba ndikeere makka alina essimu yange nankubiraku essimu nagati seeka nze gundi kabulogati nze umar egati umar wange tie nagati seeka nkukubidde mmanye oli ku nyumba ya Allah nsabiraku Allah akagaali kanzita kagaali kabodaboda kamaanyi gakifuba kakola katya kanzita nangamba nkavugidde emyaka 13 naye mpulira kanzita seeka avuga kana akabodaboda kiwula koko omuto oteredde emyaka 13 covid yeyasooka loko dawuni bwagwa naye yagiranga nti seeka byatabuse bamaje emyezi ena ate nakagaali kafu kugaya nimuga nti kakati bakyalwedde okukola katukola akagaali genda okabale lyonna okkazanga kapya genda okabale nagenda nakabala nogati genda okakola okandeetera enkalabeko nagenda nakakola nakandeetera gati katibusinosezeewo genda okola nadda nasembyeyo mulaba jjo ku jjuma ng'ali ku pikipiki mashallah naye ng'alina omukyala ayina n'abaana omusiraamu omu yazze wiiki ewedde yajja kugaayaawo nanga nti seeka ekindeese nsonga eri eki eryemu sente mbulidde mbulidde mu covid ono bwaweddewo naye mulina engeri gyemusobola okunyamba okola ki infact bali babiri la ilaha illallah bannange tuve mumuzannyo nanga nti seeka nze nonda muowino engoye nenonda ku t-shirt nenonda ku saati nenonda ku mpale tosobola kumpona atayagala saati ajja kwetaaga t-shirt atayagala t-shirt ajja kwetaaga saati tayagala saati ajja kutwala empale nanga ti naye capital seeka nkozesa emitwalo aga naye nagalidde abiri nagalidde gaweddeyo bwemusobola okunfunira emitwalo abiri nze mujja kuba muntadde ameka abiri era galina bwagalina galeete tuwe emitwalo 30 njagala 3 oyo tuwe emitwalo 3 addeyo ayimirize tiyese kusaba mutwalo nasala omwana afuna afi amanye ekyokukola ewiiki nga 3 emabega omuvubuka yazaabo nigenda okutuuza ti ate wange ate gwe naga ti seeka nze nva mukomera bangi nva mukomera naye abasite kansa abo bankwata ntambuza ntende zange entende ne bazitwala basibye emyezi 6 naye bizinesi ekyalimu mutwe njagala kungulira ebokisi y'entende emu
nimugati ya sente meka ti ya mitwalo wakati wa omunana ne 10 ne 10 bwe mupe box yentende ya kweya zina musanze wa chaza mugwaru ah banga kichibuchi nete muri me chibuchi ina chibuchi ina naye muri me bontera kwa mevuga mitwale eri zenja kutunda mevu abantu wakula mili mjino barakallahu lakum fi marikum Allah batere mubaraka nse teriba tuvansa nisa nga abantu abo bosa nosango mchala nga tabe budega kumukole kuno nga atambula tamanyana abugula ani wakaka yumba kango kamanyi kaine kuwe mase nye waluwa mfumu kati no kuita wakati sabuni kongo omo tuwala tugendeni nilina manyo kuyumiria mwini wakati mumutu waliririe kumye taneza yongere mkapito mumutu waliririe mtuwa rogo nasigula mumutu waliririe mtuwa rogo ate kumkapito obude buwede yuko almaru kiwamu lhaya abasilamu ifahamu lislamu mutegero msilamu mutegere dunia alfahamu sahie ntegere ntegere ntufu obulamu ya takumu ila bilimadi uramu tabu imilaku kujia kune tuteke dua tuagara te tuagara tutepa kukona set subhanaka Allahumma abihamdika hadisi tatuzi somia tatuzi somia kwa mwini ugujia kujia kujia somia sozi sebo kama wafe mwini ugujia kujia kusoma hadithi enzi kwa sabana kusongezo insha Allah feyanze gaulizo mwini soa kusuka kawu na kurwalilo tuwalile manafa wajane togaya wali wapuli wajio kubango sanga insongo zuri de usumuru gina yo no wako choku asiza hako kari ato kumila mpira bakume tamayi mirundi ne mgana nge chukuba gendo kuja ato kumulevila demu wiki ne nzi vunula ya vyo nze karunji ya msafa subhanaka Allahumma bihamdik ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh wetu tambude mpagaliza bulamburunji takumila mpira kumi salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh movie.